owali Yasiramura nze bwenjakala omukazi amagezi kagenda bwenjakala omukazi amagezi bwenjakala omukazi amagezi kagenda yankomola naye nange namusalira amagezi nagende wagashuma nange ekison kitya netugenda kuwanasa netukubisayo akantu kasi nenkambala talowooza bankomola kumbe nyambaddakaze dokita ti amagezi gandi bubi gandi bubi nakugamba era Mazinga bwenfanga nga okyali munamu banteemeko omutwe bagukuwe era nyoko nyoko laba nakawompo kakyakuba akako mubaana bannyoko singa alina muddokiza tyamu ensonga zakati nti zikutte akati ne mukyala we ziranze mumawulire yo mukyala alina byagenda agamba omwami yamusibira ebweru omwami teyaganye yamusibira ebweru naye alina ensonga ze zakolaki zagamba kati kanti nti olowooza kunaaba kumu ku bannyo kalulu n'atabuka n'ava mu mbeera ze anti kiri bwe kiti akamyu kange lwe kabuze embwayo lwefuluma ebyoya kitegeeza mbu embwa yakalidde embwa eba yakalidde nabagamba nti politics from the opposite bano twabagamba kasaba malo bakubaka nabagamba mudde wa musa bani be bakubaka lulu sagirinya teyasoma teyawangula aye teyasoma obutasoma bwe kasaba ati nebebe kulu azara naye jukira gundi kiyagamba bad black nti alinga gundi refresh kid naye alina abaana mukaaga anti ulira sagirinya nakugambye nti bano bonna aba opposition twabagamba nti genda wa Museveni ani kati mugambe tomwagala mu Uganda buli omu wa Museveni namwe muli ba Museveni naawe owagira Museveni owagira Museveni munkube waidi mbagambe nze siwagira Museveni naye omuntu bwansinga amagezi muwagira oli mutuufu nze siwagira Museveni oli mutuufu in fact my political party is a DP nze mumere ndi amayuni simukiririzaamu nze simukiririzaamu nabagamba nti obulamu era okubanga DJ Shiru bwasala kati mulowooza myaka aga abiri alimala kunkumuka naago ng'omugaati nomanya alimala kunku bebakubiranga afirigo musuzana nsanvu mweji kati goba omulaba olowooza kyana kito kumbe omulago bakisimba nkaaga mweji politics is a dirty game era amabuulira mwe abalowooza nti Museveni ava mu buyinza 2026 agenda bakuzi ngigwalina owummula olabaolanya atadde ofiisi alumbe kandi kiri bwe kiti olanya n'aba NRM abasinga NRM buli kaseera yeesalako enviiri last week najja n'enviiri enkulu kati nzirina Museveni tafiirwa yes ate yasigalawo Museveni muyeekera batugamba waliwo ebibadde bitambula ku social media erinnya linga kweri ku bantu amawanga gaabeerwe bataddeko nakyo batafuluma ggwanga naye we njogerera ali Tanzania mu lukiiko lw'ebyamafuta ate owe bweru yemulula nakugamba political fights are pillow fights okivunula otya omusiru yalowooza nti nina loozi nedda lyandwe tebakwatagana ziri piro fights zentambulira banyarwanda bokka zentambulira bano banakawunde anti wulira banakawunde nabata bayiga ayima omusaayi omunyarwanda
Nze mukama yayogera nange nanga dokita ti nalaba Katonda. Katonda munyankole. Katonda munyankole. Aino mutima omulungi. Aino mutima omulungi aina nyinde empanvu. Katonda omunyankole nga bwowera bane setani bwafaana mukube wayi mukube wayi aina ebiisa ebinene eyani ngenda kugoba kushe tokyogeranga ngenda kujja kushe tewali nsore kuda ku mwana wa muntu tewali nsore alifana nja Katonda tosobola kusoma kungo bakubukedde musajja si kubukedde tosobola kungo bakubukedde tewali nsore zimba kabuyonjo tata tewali nsore tewali nsore zimba kabuyonjo tosobola kungo ba Dr. T era nabagamba Dr. T nze tokwatanga mu nsawo yangu muri muchi tokwatanga mu nsawo muri mukatamba era basikali bamanyi basikali bamanyi nze mu 7 yambuzo Dr. T yo garaji mpe mundu wezi sat ozilina oyine mundu yes ozikumi ai qualify ozikumi aba kati kwa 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 Noja kwa kubuketi. Tinesu kwa kubuketi. Ani ya jiguwa. Ulobe sinka na. Ulobe sinka na. Ani gota sinka na wanubulimutu. Chiribu ejidi. Chiribu ejidi. Gobo olitu ukamuguru. No sanga nga Yesu akuto msito kwembizi. Manu msidambu baddebufu. Muguru wali yembizi. Hati umanyanga. Hati msidambu baddebufu. Bufu. Dokita, omvuga speed sinakutegi. Feche tubagamba. Boda muguru Katonda aha. Hei, feche tubagamba. Siye ya bitonda. Mukama ya ngamba. Nangati Dokita tia amali mu politics. Uwagira mu 7. It's okay. Eramu kurahira. Basi naipa baba dewa guru bati. Nganange kuendi. Kurahira kwa president? Yes. Nanao walikuwa sniper? Yes. Omubili kwa kusura kube sasa. Hansoko leke. We have different abilities. We have different abilities. We have different abilities. Basi ndikira gundi yankoleko sitwoli. Nani? Seguya. Namangati mwana gojja kufa. Ngoga seguya? Yes. Mafias are never satisfied. Mafias are never satisfied. Nabagamba. Nti mubuke doru papula. Wachi mwajamu nakafiru. That was a very big wound. Komewo, ani yamu kwa yari mwagizwe na ari. Nema mufunene nchini. Never what? Jogamba. Wamu yaye wachivuga. Naka ferune zireba muzali. Where are they? Zeni subscribe. Zeni soma buk. Katiba kome zawa singa. Omwana yakuye diyo mtaba na. Rula kusete zaba. Omani. Zaba vivulu promoter. Hey. Sete zaba vivulu promoter zaba fulumiye banga bi keti yeti se omudi dikavuma. Yeti somu didi, abane nga jeje, atenga wako sali siza jeje, ukule gambu yari yaba wange vidongo. Teafu nye kumusimi. Nga gui, alinano mkulembezo we guanga, alinano abantu, abafurumia saint, ngezu. Katonda, sitani ya inabaganda yivasatu. Asoka. Mumama wende tatawu. Asoka. Keti. Mwana wa sita, muganda wa sitani. Baram. Na imu gara. Baju. Awubalira ne michani jotero kutambulira kiribwe chiti zito twanza kumfuga bokuwa buto tamusana tusobola kati a person onole wano person ze sina na mukama wange okujja ko ati ulira sina mukama wange bwenzi ja kubukedde manga bakusindike wa wandira na mtu kana mbya masasa asatu mukama wandira hey nali mukubi Ya, yeah, na hiyo. Bobati watende kila kuala lumpa na Cambodia. Zino senti. Bandi bade basi tulua kustesu kweya. Ule muna hatu wage bifuru bia firu. Tuwage nogena mloko davu. Nga bada mtachate kachivuru. Bada muyakalira. Jagule vidongo. Anti, biadi bie ni alemu. Nibamu sona. Chovula badaka. Bata mpate kuraira. Kuraira. Kuraira ni ya tele. Yari waringa alige kokote. Batubaga. Kasajia umu ya gendelis. Yali mwusi ndaranga tegeka. Hei, andi chiribu echiti. Bamu kubane bamu senda. Tuwake no kuteke, tuwake no gena mroko down. Nga muhanji, ya tegeke vifu. Nga muhanji ya mutege suwe? Yes. Tuwake no baji wa vifu. Baka weku jeje. Baka we muganji, baka we muhanji, baka we jeje. But jeje is a rich man. Chavata kaya na. Yes, the rich man. Omulunji atulaba kubuke the TV program. The rich man. Kuna mbela ne Dr. T Amale. Okupa sawa muendagwe njini paka sawa. He's a rich man. Mbela no muami ono waneno. Na yen sawa mukama mkwele yoye chama gede. Achi. Amonsu ije nina roza. Nina kawrai ni maka.
chiwagide. Price ya Rose Foam Nero Spring Mattresses mirunja atenga miwangazi. Waluwe jabato, abavubuka, abakulu, nabalumwe migongo. Okweba kubulonji, Rose Foam checho kudamu. Rose Foam, NCA vilote virunji. Enyama ya jiko, jisange maduka ni supermarkets. Mugwanga liyona, Maganjo Grain Millers, Feeding Nation. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start.